Atenze sina family planning enkolako. Lwaki? I am 99.9 fertile. Wow. Nalaba story y'omukyalo ono Nalongo sometime back naku nga 3 emabega oba 2 nenjagala ovaayo okubaako kyenjogera naye nentya nevannyuma ne ŋŋamba wabanga ye ebigambo bye yayogedde byankutteko then you can't know nange ebyange biyinza okukwata ku muntu. Omukyalo ono yagambye baamukebera ng'ali 99.9% fertile. Kasooke mbeeka story kano bwe nali nakazaala omwana wange Heather 2020 naddeyo mu ddwaliro ng'awezezza emyezi 5 nga njagala kunteeka mu family planning nga mumanyawo system ebyetiridde. So nagenda mu ddwaliro lya bulijjo, omusawo teyankeberawo anything, yaŋŋamba bugambi ki kyoyagala, nannyonnyola empisa ereeta hormones, nannyonnyola bikibeera n'abiŋŋamba, naŋŋamba naye IUD eyo wansi akabetako wansi naŋŋamba tekalina buzibu. Munnange nga nzikiriza nga bakantekayo nagendayo nakava mu periods zange, so I was 100% sure nti ndi safe nga banteeka mu family amange emikolo gikolebwa 3 months newulira seetegeera naye musawo yaŋŋamba tekaleeta hormones, yatenze mpulira nyiiganyiiga nkaabakaaba okudda mu ddwaliro nga ndi lubuto. I'm telling you. So nagenda mu ddwaliro ndi lubuto, musawo n'agamba bannange kisoboka ne kiba kitegeeza omuntu aba fertile nnyo biki sorry omwana yayiseemu kisoboka ne bampaawo n'obujulizi bw'abakyala abalala. Jjukira omwana oyo bw'aba ng'ayise ku family yonna I think aba afudde, taba mwana of course, either maama gwofa oba omwana aba mufu. Oyo nga bamugjamu biruma nga bamugjamu bakozesa byuma ne bamugjamu nensooka nendi covering for over 2 months ne baŋŋamba kati komawo kati waliwo ak'omukono ogwo nno omwaka gumu ak'omukono we are 100% sure yes kaleeta hormones but you're going to be nenkakozesa 2 weeks mu wiiki eyokusatu ngenda okwekebera nga ndi lubuto. Olwo nalwo balugjamu kubanga omwana aba mufu. Baba jibu sirika munaye nga balugjamu olubuto ne lunnuma system yonna n'ekyankalana ebintu ebyo biruma. Abortion is more painful actually. It's not even abortion, ebintu bye bakozesa ebyuma nga bajjayo omwana oyo aba atali mulamu. It's more painful even more than giving birth. Me, I've tested both. Munnange nga mukwano gwange ngamba, my bestie told me, Olava, you need to go for a full check-up. Agamulwairo golagamu yes gayinza oba manene naye gagenda kukozesa ensobi. Genda bakukebere family ekyokolako ekyetakolako. Ngenda mu ddwaliro eddene limanyikiddwa for family planning, I know mulimanyi, but I want to mention it. Nengenda omusawo nasaba omwami ankoleko ayozese gayino. Gayina nkebera jibu leka mpe story baana mmwe mundeke mpa abantu ebigambo bino. Owulidde? Yefuga awulidde naye tawulira. Munaye ng'omwami yankebera. Omwami bwe yankebera nankebera yajagamba nibanga beekubakuba obwama neŋŋamba kiki oba amagi gasiridde sikyaddamu kuzaala oba biki mwenjagala okuzaala kuno. Omwami bwe yajja naŋŋamba are you married? Namugamba of course no omusajja kuba nina n'abaana naye not with a ring but of course we hope so. Naŋŋamba Becky, I'm sorry to tell you this, you are 100% fertile. Tewali family planning egenda kukolako. Namuga kikyotegeeza. Naŋŋamba tukukebedde family kyeyinza okukolako teriyo. Bw'olibeeranga n'omusajja lubuto. Yaŋŋamba to the extent nti omusajja oyo ne waba amanyi withdraw ne mumaliriza bulungi sorry
Amara is telling an old story y'abantu abakulu. Yangamba ne munaberanga n'omusajja n'amaliriza bulungi nga mukoze withdraw n'atamala ku cleaning that pipe. How do they clean it mbogena no mu musajja agenda n'akola urine. Wamala ofuka awe ba clean. Nangamba n'atafuka when you happen to have sex again. Newe kaba katonyeze ka spam. Ojja kuzaala. You people, nze nakaba, nzijukira nakaba kubanga nali ndowooza kizibu. Obeera otya awo ng'oli 99 ng'oli 100% fertile. Ne ndowooza kizibu natya n'okyogera era teri akimanyi bantu bange. Kubanga naga ngenda kukola ntya. Family nali sikozesa family. When nagikozesa, that's what happened. Nagenda mbulumi obw'amaanyi abaana nga bafiira mu, kati bangamba nina kwegendereza nnyo biki kati ensonga ezo ina nakwewala musajja, oba sekyo kale ngali understanding nnyo era no one knew about it. Nenkubirako maama wange samugambira naye namugamba maama mwe muzaala mutya because baga most of the times omwana omuwala aba afaanana maama we nsonga z'okuzaala. Namugamba mama mwe mufaanana mutya mu kuzaala. Maama nanga nze bana family yagaana okunkolako munnange mwana wange. Last born wa maama bagamba omukyala agenda menopause ku myaka 45 sikyo. Last born wa mama wange yamuzaala wa myaka 47. Mbw ate abasawo ne bamugamba akyasobola okuzaala even at 50. Mama wange yagenda menopause at 54. Ensawa zinali 58. Yagenda menopause ku myaka 5. Kati we yanyumiza ebintu ebyo ne ngamba nenze bujjo ntali obubogera banenga manyi kizibu. Era we nalabye interview ya mukyala Nalongo. You people, you don't know. Nawulidde nga nsize kikuweni nga there are people just like me. I've been telling people I don't use family planning because I've ever used it sometime back. That was 2021. It was my first time. And so I can never, because it doesn't work on me. It doesn't. Here when man sends omuntu abali nga tayagala kuzaala abanchayi. But it's not my fault. I want to cry even. It's not my fault. Mukama bwatyo waba yakola ki? Bwaba yakukola. And it is a blessing, sometimes doctors say, but it's nze nabeeranga nkyevuma ngamba why? Sisobola kubeera nga at least nzaala normally nga family planning enkolako. I'm sorry. Naye you people sometimes kirungi okuletinga out kyeweemanyiiko because it heals some people out there. Bwe nalabye Nalongo ne ngamba nange ndi muntu. Essaawa mbadde nga njogera sometimes nga ngamba ze bwe mulira bwe muli anti Becky ali lubuto mumanya. Bwe mba sirina mumanya sirina muntu aliwo. That's the fact. With a reason it wasn't a joke. Because I know they told me. So many women are out there family planning tezibakolako. It's okay. It's not your fault. Embrace it. You are fertile 100% with there are people like you, and that's me. I'm one of you, and it's okay. Tujja kubeerawo. Ana bango omutima gubannumira. Dorwin Gift Shirabo Bujingo Winnie Treasure Bujingo Winnie Treasure Bujingo Jennifer Blessed Bujingo Isaac Miracle Bujingo. Namutuma Isaac kubanga nalina abawala basatu. Nange ninga Ibrahim nga nduddewo okuzaala omulenzi. Pastor Bujingo kituufu oli mbulumi ne ku maaso okirabika naye nga zaali nsobiizo. Kye kyakuzaaza abaana mu mukazi omu.
Namwe abasajja abali eyo njagala muteekinga enooti. Pastor Bugingo si ye musajja yekka eyakasooka okwawukana ne mukyala we. Mu famire zaffe byonna ebyo mwebiri. Bataata baffe baawukanye ne bamaama baffe ne beekuba n'ebikonde ne beerangira ne beekola buli kimu. Naye abaana basigaza amagezi agamanya nti ono taata ono maama. Mmwe bannazaala mukazi omu wandizaala abaana ne baba basiru nga nnyaawe. Ekyo nkikubuulira. Kyova olaba mbaadivayizinga nnyo abasajja tebuba bwenza okuzaala abaana ebweru. Tebuba bwenza okuzaala mu mukazi asukka mu omu. Osobola okuzaala abaana ne baba basiru. Nkaddemu osobola okwotinga Bayibuli. Naye bonna abasajja abaali ab'amaanyi mu Bayibuli njagala ombuulire baalina abakazi bameka. Obasinga Neema, Bugingo, osinga abasajja abaatuukiriranga Katonda baalina abakazi bameka. Baalina abakazi bameka. Obasinga Omwoyo Mutukuvu, golowooza baali basiru. Wandizaala baana mukazi ogwo ne bakufuukira ensolo. Abaana ne batakulabirira, abaana ne batakujjukira. Kankubuuze, ku baana bonna be mwogerako olwaleero waliwo Bugingo gw'ataaweerera okuleka omuto. Waliwo gwe yayawukana ne maama we nga talina diguli mu ssomero. Kiki eyabakola? Kiki eyabakola? Waliwo garanti nti tebali awukana. Mulaba sitole kuno ez'akategeya n'ebirala nti omusajja bamuttidde mu nju. Mwali mulinda Bugingo amale kufa. Ku mutima abaana gwe balaze nti tebeeguya kitaabu. Bano abaana baali bayinza obutattira kitaabwe mu nju. Baali bayinza obutamuttira mu nju nga beegase n'ennyabwe. Temubiraba ku mawulire. Abasajja nkimanyi mugenda kunyiiga, like men oba male nkimanyi mugenda kunyiiga, naye kambuuse bannyinaffe bano abawala. Nyina offer gye ngenda okuwa abakyala oba female neetaaga abakazi 3,000 naye buli omu mu miitinga lulwe mbawe emisomo egikwatagana ku basajja. Omanyi obeera ne boyfriend, bw'obeera ne bbaawo, simanya fiance, nga muli mu buliri ogenda n'olowooza nti tuli bantu. We are not human beings. I want to make this very clear. Ekitonde ekiyitibwa ekisajja tetuli bantu wadde otulabako amatu era tutambula. Nange kennyini siri muntu. Muyinza ogamba ye nga yeerungi. I'm also not a human being. Enjawulo gye nnyina nti nze nnyina obukugu. I'm trusted and tested. 47 close to 50 years serving. Oba okitegeera? Abakazi oba abawala, message yange giwulirize. Omusajja asobola okukeera ku makya n'agamba omukyala w'ewaka oba girlfriend we oba fiance nti siina yadde 10. Owulira bulungi? Era nawe n'okkiriza nti tayina. The following day n'akwata emitwalo 3 n'agiwa malaya asibe enviiri. Ekyo kye bayita ekitonde ekisajja. Omusajja basobola okugoba omwana we school fees n'atuula ewaka n'omusanga ng'apangisizza malaya ennyumba apartment eri fully furnished ng'erimu buli kimu. Ekyo kye bayita omusajja. Kati wentunuulira muwala wange ono, you see there are some things nga muve mu bino ebintu by'okusiriwaza ono omwana. Omuwala mumubuulire ekituufu nti bw'oba tolina ssente olina kuba na mpisa. Omulembe guno gwe tuliko, we need abakazi abali productive. Omukazi akwongerako. Ne waba takikoze financially, naye ebirowoozo birina obanga osegedde. Baby tufunye akakadde k'ensimbi. Naye mu kakadde k'ensimbi ako, let us not go for shopping. Tukatereke tukozeseko emitwalo 2, tuline ne guli tutereke we get a plot of land. Bwe tumala ofunayo ka plot of land, tutekemu bulumu bwaffe 2-3 kamu. Tulekerawo okupangisa. Beba abakazi betwetaaga kati guno omulembe. Era gwe toddeyo kwesiiga bizigo ne weekulubula enkokola zino ne weekuuta mugaba simanya biki. Nedda, it is not all about style z'ogenda okukola mu buliri. Nedda, ezo style ne ku street kweziri. Abaana bakola business eyo bazikola n'okusinga. Si byakwekuuta nkokola. Waliwo abeesiiga ekizigo nga beekuba na mpiso.
guno omulembe twetaaga abantu abali productive. Kati ono omwana bwadda ku live nabulwa amanya agasenya najanga alina obujonjo mu maaso simply because bamusharingidde ka video nga bamuvuma. Ono gwe mulaba ng'omusiru baawe si musiru. Ajja kugenda ewooli eyali girlfriend we oba fiance oba biki oba ono gwayita malaya. Kubanga oli gwayita malaya yakola ayina ke yeekoledde. Oshegede nti ajja mufunisa olubuto oli yeekolere shopping y'omwana yesasulire ennyumba yazimba yakola kinga wabyogera it is okay. Naye gwe buli kimu okisaba musajja eyo weight yonna ogitadde ku musajja. You're busy doing nothing. Obeera ku simu saawa bina. Oshegede and you find a fool ng'oli agamba naye olemedde ku banno. Genda obigambe nnyoko. Ebyo genda obigambe mu nnyoko. I'm a father. Abaana bennyina bawala. Nze bwe ndaba omwana ng'ono mpulira ennaku ku mutima. Naye lwakuba engeri gy'ali nantabuulirirwa olina mumuwulira mu ngeri gye bayita there are some people nga balina kuyiga the hard way. So I'm trying to pump sense the hard way because software tasobola giyiga. Kati whether it is false oba true nga Jeff yafunisizza oli omuwala olubuto it is okay. Yes, because on talina next. Kati omusajja waba atugamba nti talina na ssente z'amaseppiki waka naye ng'asobola ofunisa eri abalala embuto n'abawaneka ssente. You a failure. Kino ekiwala kitegeeza you girl you a failure. Olina okwezuula ng'emyaka tonnako wati ogamba oli muto wagamba olina emyaka emeka but by that age oba mukulu ku bakazi olina okuba nga you're seeing someone nga musetolinze ate ng'oli productive. Bano bankwaddeyo 10-20 newe gaba 5 tebagenda gakuwa buli lunaku. I'm telling you this ekintu kyokola nakikola emyaka 10 emabega. There is time for everything. Today they are giving you that money, tomorrow they are not going to give you. Today they are giving you that money, the following day bagenda kulangira. Obo kitegera osaasire ne bazadde bo ababeera mu buswavu baganda bo osaasire omwana wo. Oshegedde. Let us not be selfish, you people. Nze kyali wange nabagamba yaŋŋamba buli wootandika obuteerowoozaako wekka oba okuze. Oshegedde okula mu mutima n'ogamba maama wange muganda wange abaana bange ozadde omwana muwala bagenda mulaga video nga nnyina baali bamuvuma ekiro n'emisana. Omuwala eyajjanga buli omu amutya kati n'atunda ebinyebwa ku kkuba avumo kino ekiwala kiringira ite akivuma. Waayi kuba baategeera talina makulu. Yatugamba famire y'engagga be basinga obwavu mu nsi. N'atugamba yasoma nnyo olumala n'atugamba yakoma mu senior 4. Oli drop babayita drop out to drop off. Oli drop out wa senior 4 tolina mulimu. Osegedde ate toyagala kuwabula nti find something to do. Buli kaseera omusajja omupiika kusenguka tugenda nno pangisa kwegamba mugenda fira mu bupangisa. Oba kitegedde you find a fool nga yenyumiriza mu kupangisa. Ennyumba ne bw'olipangisa $1,000,000 3 omuntu alina luumu emu nga ye binafusi tewali amukonkona tomweregangamu. Because olunaku lukya ku makya landlord n'agamba nti I need to use my property. You have no right. Oli alina luumu ze 2-3 oba yazizimba Busitema oba Nakwero oba yazizimba Nakifuma teri amukonkona. Ebyo ebintu mulina obigamba bano abaana b'oku media okusula ekyanja enajjera akina biki eyo that is not an achievement. Oli muku okendeeza nyingi because mufuna kitono. Most of you don't work, you don't have source of income. Obo segedde nti n'abantu abalina we bali babala but you find a fool sente azijja ku media kusabiriza kukuba bulango asula mu nyumba ya $1,300,000 ennyumba ya $1,1,500,000 n'ogamba labeene endiga ne mutuuka ne mututeeka ku pressure. Gundi musabyeyo 10 n'agaano dimpa rent wange abulako emitwalo n'omugamba nze nakutwalayo. Nze asula mu nyumba y'emitwalo 2.5 siriyo. Nze gye nsobola 2.5 teginnuma kuba ngisobola naye weewanika omusajja omuteeka kunninga buli kaseera. Omanye no waliyo jamu mungi ngenda kusenguka n'owulira endiga ngoyinza ogamba okusenguka is an achievement okusenguka okuddamu opangise. Oba osegere
kati omusajja oba yamulaze so yamulaze nti you need to get something to do. Here things are not working. Kangezeeko eri oba okitegedde kati ajja kutegeera mpola ate obukyawe buluma obw'empola n'obeera n'omusajja ng'olowooza omuyina naye binaku kyo sense nga tomulina. Eri waliwo abaana abali productive abalina ebitambula. Baby, let us put a business. Baby, I think we should do this. Baby, I think we should do this. Ne respect kintu kikulu. Omwana omuwala ki ekikulekanya ku media buli lunaku olina akulaba akamira akasembayo waayi naye bw'osanga endiga kuno akakasajja keesibye ku munne waako n'omugamba muganda wo nga ye tabikola tulageyo ku nnyoko ng'ajja yeereega kuno. Bano abaana balinga abatalina bazadde baabwe oba famire zaabwe zaafa ne ziggwawo. Likes ne views mugenda tomera. Abaana bamwe bagenda tusumbuwa basumbuwa abaana baffe kyokka nga ffe tukeera ku makya kukola tulabirira abaana baffe. Ebyana byammwe bijje bitandika okusaba abaana baffe ssente ez'okumukumu. I need to do my hair. Nja kubba omwana w'omuntu nga yeerega mwana wange. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase. Enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana ssente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.